Kale, mbalamusiza ako, mwebale nyo okubanga mutugoberera. My name is Waso Emmanuel. Mwebale kutugoberera mukola omulimu gw'amaanyi. Abansa poti ze mukoze omulimu, mwebale nyo. Mwebale ddala. An opinion poll, mujja kuba mumpe birozo byamwe mu comment section. Njia kubisoma, maa sawo. Enosonga nkulu bakwatako, fene tukwatako ng'eggwanga n'abantu. President Museveni, President Oguanga line damba. Erina abantu abawera obukadaana mu obutaano yavuddeyo nayogera statement just match etegeeza mwe mujja kumbulira kyemugirowoolezaamu mwe nga mwe abantu gwe wuli ebigambo ng'ebyo Pulezidenti Uganda abyogedde kiki ekisobola okugira mu birowoozo Museveni yavuddeyo n'agamba nti akooye enguzi mu ggwanga kye kisooka era enguzi emulemeredde mu bintu Pulezidenti Museveni byalemeddwa okolako mu Uganda muno enguzi enguzi mu government ya Museveni bana baliwo bali de enguzi nga bw'okiwulira eggwanga no lyavu nnyo olw'obulu bw'enguzi obususse ekonomi yaffe gudde olwa watamanya ngamba abatini abalidde ssente zaffe nga Museveni tabakola ki tabafaako kati embeera eyo eyongedde ennyo okutukola obubi nga bw'okiwulira eyongedde okusula ekonomi eyongedde okutuyisa obubi twongedde obubonaabona ababbi essente abakwatako aweta bawewete olina akwata ssente zammwe n'akuliita nazo mu mbeera efaanako bw'etyo naye onaku lw'eggulo avaayo nga azengateko ebitongole eby'enjawulo byonna poliisi sipamamani nakalema n'abasigadde bonna abatuledde anti corruption unit naye enguzi eganye President Nagamba nti agenda kutandika kuwa abaana b'abagagga emirimu. Bw'abawa emirimu, lwajja kukendeeza enguzi. Mu mazima ddala amatuufu President waffe ye statement gy'abadde n'otugamba. Bwe ebintu bibalemye okukola lwaki temututa. Ffe ne twesalira amagezi nga bannansi ne tulaba gye tugobamu ababbi ba ssente zaffe. President w'eggwanga ovaayo n'ogamba abantu. Ndi ogenda kukwata abaana b'abagagga bowoowo emirimu. Balwanyisa enguzi. Ngenda kubuuza ekibuuzo. Museveni okola ajja mu myaka mu 86. Emyaka 3 mu. Nga akyatukulembera emyaka 3 mu 5 gikunukidde. Obadde kimanyi nti gavumenti ne kikwangako. Abantu byagenda n'ab'ensiko. Paka na kati. Be bali mu system. Okujjako abagenzi bafa. Okimanyi nti bakimuleetiza ssente ne ssente. Abantu bakoze ne mu gavumenti bagagga n'abaana be bagagga nnyo. Obadde okimanyi nti bebaana be bantu bennyini abandi batubba ssente zaffe. Kakati ababbye ssente zaffe b'owulira baana ba baminisita, baminisita bennyini, baana ba bagagga. Kakati ate ku mulembe guno after 35 years nga mutufuga, kati ate ogambe nti ogenda kweta baana ba bagagga. Kakati omwavu wakufa, n'ensi Uganda babagamako nti yamwa abatini. Does it make sense President Uganda kuvona agamba nti kati emirimu kati gabira bagagga? Bwe benguze ganye lwaki temumenya ku mateeka? Bwaba ng'oli yabbeza COVID nti baani abali mu system y'ogula emmere nti gundi ne gundi ne gundi. Mubateeke ku State Square walimu bakuba amasasi. They are the then. Sometimes wa dictator babeera abalungi. Omuntu mutegedde abbye ssente za babbeza radio. Ne bazituwala. Nooza kimuti katonda abalaba. Ne babeza ono yazimbe akamwezi. Sende zaba ezali zabalimi. Stimulus fund. Ezali zabalimi zagenda mu bank. Uganda Development Bank. Omuntu omu yaziyewola nga sende zaba tobusuka mu 10. Nazimba mu akedi wali akamwezi. Nimukwata sende zaffe ezabasomesa obumbi obusuka mu 20. Obwo ne babubba. N'okwata bilioni 5 zaba promoter. Bantu 12 bazigabanye. Sente za COVID zetwasonda tetumanje zaalaga. Sente muziridde buli sente eri mu ggwanga mugiridde mugitadde wali. Lwaki tokwata y'abantu nga bana ne b'okwata omu eyabbe za radio n'omuteeka wali nti gundi gwala okulembera ministry eno gwe gutwakwasa za radio zaffe ez'abaana okusoma ziriwa. N'alimu okuzinyonnyola ne mumukuba amasasi ng'ensi yonna eraba. Simple. Olaba anadamu okuba sente zaffe. Negative governor na tugama nti ogenda kuwa abana babaka gemirimu. Kakati abavu abasomba basomedde ki
abagaga banyini boyogerako bebabba sente zaffe. Eriyo omwavu ali mu government yo President Museveni zembuza. Waliyo omuntu n'omu omwavu ngakola mu government ya Museveni. Era be muli abali mu ministry bonna bagaga. Ba MP bagaga. Ba ministers bagaga. Ba directors b'ebitongole ebyenjawulo bebagaga abaliwo. Bawanyisiganya mu bobe nyini nyini. Kajina leo n'omulira wano nti kati yabadde akulya UNRA. N'omulira ate mu cabinet ejjata agenda fuka minister. Nava kufuna milioni esuka 15 buli mwezi nezitende zenjawulo n'agenda ku mirimu omulala. Lwaki tokera bwezi mu kyono gati kajina okoze wamala umulala ko katufune omuntu omulala ajja kuleki. Awo babye sente zaffe. N'olanga minister kwa omuyaka gye kinana Moses Ali achuka bukyusa ajja chuka na government eriko. Ajja chuka kisanja kukisanja. Awo baina sente meka. N'olya wa mama babaze nti ekintu kidukide mikono gyabwe. Bamuhezi baba komyawo. Owulanga buli ali mu government kati tebayingiza bapya wawula bakyusa bakadde bawanyisiganya bifo gundi bade minister wa gundi katukwagalako wano gundi bade mukino olina abeera obulamu bwebonanga VIP eggwanga ne balifuula lyabwe baana bamwe bali mu system owulira sende za URA ezimu kubibwa bamusinguzi bakateshombwa ogenda okuliranga bonna sis family eryawo era bade employinga bana babagagga banno bebade employinga ebbanga lyonna. Bibade baba sente zaffe kati mugenda ku employinga chechipia currently. Is that the only solution this country can have towards corruption? Oku employinga abana baba gaga? Hey. Lwaki tokuteo basatu? Aba! Nuba teka wali, netuwa kumerile biyasi. Oli na amanyanti mutabani wange yafa. Family ni manyanti atabe yafa. Nika yafaji, kuba sente zaffe. Enguzo ja kujika kanya. Nebi na mtu tulimwebe chijiga. President mulamba na agama tingina ku employinga bana babaganga ngaibade batubba those rich men boyogera ko babyezeneza fuzima lawo because bebade mu system ya government all along kuvachina na mukagu pale mwajja mochu sabu chuse bifonye nyagara omuntu omwangameti omuntu bwati yavaje avude na ingira government ya 7 wabulo okitundu obuluji buli ajirimu ainaka kuati kubalwa na munsiko families ziri west zezikina zigabana resources zafe family regions. Era manyo gaulira mutabani wagundi yali mchino mutabani wagundi yali wali Uganda Airlines wamaze wabado wakumoloji komyao eifu wame kabede family zaabwe natunulia PRO nga mutamaina chakula weshitongole mumiezi mkaga just nga company nyo nyakanda sende zaffe muzipye muzimazeo boyogera kwa ibagaga wenyini wade employing chane gulu kakati ogenda kwa employing abagaga ogenda bano gamugulu ogenda kwa chima Kenya kwa gamba sometimes otula no unikiria niwe unya egwanga mwetutambulira nembera mwetuli abagaga bogoyogera ko kuleta abana ba road ogenda bachimawa they are the same people abade mu system ababye sente za okweka tagga ne babba buli sente jo ulira mu gwanga negenda egwanga nirigwa mudubi ababanja galinga mabanja. After 35 years the only solution this president has for this country to fight corruption is to employ children from rich families. My God, tulagawa. Kati okusoma kutuyamba ki? Fabanaku, abana babavu basomera ki? Why don't you chase them all? No employing abavu tulaba. Oba system tayimirire. Eje tumwanyiza kiwanyise, mwina kakundika abantu ngemi twalo gumu nekitundu. Egganga muri gabanye muti. Mwana wagundi yali mchitongo le gundi. Bwavone beto mwana wagundi. Kati je mtu gamba dala. Teka ichirozo cho, kustatement omukulembeze gwange damba ya Uganda, mchisanya ichipashine cha bili ya bili ya bili mkubili ya bili mkago. Na akula statement yonche, chokuwa njisengu sirichimu kuwaba na babaga gamilimu. Does it make sense for a whole nation? Nzewa somanuru.